Daddy Kano Kizza Besigye alina ebigendererwa ebitali birungi eri ebyokwerinda by'eggwanga. Muzeeyi Museveni agambye nti abamusibyeko akanyaaga nti Besigye ateebwe baagala kutabangula ggwanga n'okulizaayo mu kazigizigi akaaliwo mu myaka gy'enkaaga ye kyatayinza kukkiriza. Mu ngeri y'emu Museveni agambye nti eggwanga lijjukira abazira b'eggwanga okuli Ssekabaka Edward Muteesa, Janani Luwumo, Benedicto Kiwanuka n'abalala olw'obuzira bwe baayolesa mu kulwanirira emirembe mu ggwanga naddala ku mulembe gwa Idi Amin Dada. Jeno Museveni agambye nti bannayuganda essira basaanye baliteeke ku kulaba ng'omusango gwa Besigye guyisibwa mu mitendera gy'amateeka. Gyagamba nti lwe gyataataaganyizibwa ensala ya kkooti ensukkulumu eyajungulula kkooti y'ekinnamagye. Muzeeyi Museveni ategeezezza nti Kano Kizza Besigye okulwala kwe ye yakwereetera oluvannyuma lw'okugaana okulya emmere naddala ng'akyakumirwa mu kkomera Luzira. Ebyo nga bikyali abo ababaka ku ludda oluvuganya gavumenti bongedde okuteeka akazito ku gavumenti nga baagala mu bwangu eyimbule Kano Kizza Besigye nti era esse ekitiibwa mu nsala ya kkooti ensukkulumu okuyimbula abasibe bonna. Ababaka bano beemulugunyizza ne ku kiwamba bantu ekizzeemu okuwulira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'abantu bakwatibwa abantu abatategeerekeka. Omusasu waffe Joseph Sserwoza ali ku paalamenti n'ebisingawo. Ensinkano y'abaludda oluvuganya wano ku lukiiko olukulu lw'eggwanga ekulungudde essaawa eziwerako mu conference hall, era oluvannyuma lw'ensinkano eno abakulu bakkaanyizza okuvaayo n'enteekateeka ez'enjawulo mwe bagenda okuyita okutuuza akazito ku gavumenti okulaba nga Dr. Kizza Besigye n'abasibe abalala abasindikibwa mu kkomera ku biragiro bya kkooti y'amagye bafuna obwenkanya okusaako n'okugoberera amateeka nga basinziira ku nsala ya kkooti. Bano bagamba nti bingi tebinaba kugobererwa ekiviiriddeko n'embeera ya Dr. Kizza Besigye okwongera okutabukira mu kkomera. Kkooti y'amagye yabasindika kwa rimanda yavaawo, kkooti ensukkulumu yagijjawo, kati bakyakola ki mu kkomera? Gavumenti buli wetubuuza ebintu bino etubuzaabuza tuli mu following up naki kuba twagamba n'ogamba gavumenti weba esuubira nti abantu bano waliwo emisango gye balina okuwuza egy'enjawulo mbatwale mu kkooti za bulijjo, n'ekyo nakyo tekikoleddwa. Mu nsinkano yaffe olwaleero ng'ababaka ba paalamenti aba opposition tusazeewo okwongera akazito ku nsonga zino wano mu paalamenti n'ebweru wa paalamenti. Tugamba nti tulina naffe tulina okukola wano mu paalamenti n'ebweru wa paalamenti, ate nga tulina kikola bunnambiro kubanga abantu bano pressure akazito ke bawulira kokka. Twabadde tuvudde mu meeting y'abakulembeze eggulo, chairman Nyanzi Sentamu Fred ngadde ewuwe ne bamuwamba kasubire tebaagala mutwala mu kooti masho kubanga eyo tekyaliwo. Naye kati bw'aba tewaliwo kikoleddwa bajja sigala nga balonda bawamba abakulembeze oba abawogizi b'opposition naki. Kati twagala kifuuke kya bulabe gavumenti okusigala nga ekola ebintu bino kubanga bwe kisigala nga kiri awo kiryoke bajja sigala nga bawamba abantu baffe. Ku lwa 88 Katonyeze 8 CBS obujjajja Joseph Sserwoza sinzidde ku Parliament. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Democratic Party kirangiridde Henry Kasakye yaliko omukiise mu lukiiko lwa Buganda okubakwatira bendera mu kalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka owa Kawempe North, era aba DP beewera nti baakuvaayo n'obuwanguzi. Omusasu waffe Munabuddu Sharifu Lukenge abaddewo. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Democratic Party nakyo olunaku olwaleero kirangiridde nga bwe kyesoze okuvuganya Kasameme okw'okujjuza ekifo kya Kawempe North ekyalimu munnakibiina kya National Unity Platform kaakano omugenzi Segirinya Mohammed abangi gwe baayitanga Mr. Update. Democratic Party olunaku olwaleero erangiridde Henry Kasakye Mubiru ng'abakwatidde bendera obanga gwe bakwasiza bendera okuvuganya mu kalulu aka Kawempe North. Wabula ono kwogerako ne bannamawulire ku kitebe kya DP ekisangibwa ku luguudo Balintuma mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala, Henry Kasakye agambye nti ekibiina kya DP kibadde n'entalo nnyingi ezikireetedde okweyuzaayuzaamu, ng'agamba nti n'enkyukakyuka okulwawo okujja mu ggwanga lino Uganda kwe kubanga ekibiina kino kyeyuzizaayuzizzaamu. Wabula asabye bannakibiina kya DP nti akalulu ka Kawempe North kabeere mugatta era batabagane. Gukyali munywevu. DP ebadde eyuuga olw'entalo ez'enjawulo olw'ebigendererwa by'abantu abamu, naye twagala okuzza eggwanga lino ku mulamwa nga tugizaayo ku musingi ogwa DP. Neesimbyewo mu kibiina kya DP olw'omusingi ekibiina kino kwe kyatandikira, nga nsuubira era njagala okusaba banna DP mwenna muyingire mu kalulu k'e Kawempe mudde tutwereze ekibiina kino kubanga ekibiina kya DP kye kiyinza okuwa ansa eri bannayuganda.
okusoomooza kwe tulina ng'eggwanga ekiseera kino okusoomooza kwe tulina ng'eggwanga abantu banoonya ansa tebagiraba abantu batandise okutagala ekibiina kya DP okujjako nga kyetereezezza era abamu ku ffe tusazeewo okukomawo mu kibiina kino okulaba nti tuddamu okukizuukusa okukizza ku layini. Ekibiina kya DP okusunsula oba okulangirira abakwatidde bendera kijjidde mu kiseera nga n'ebibiina by'ebyobufuzi ebisinga obungi mu ggwanga byalangirira dda abagenda okubakwatira bendera mu kalulu mwawulantamu akasuubira okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogujja ogwokusatu ku lwa 8 akatonyeze 8 y'obujjajja Lwasa Mayinja nze Munabudde Olukenge Sharif wano ku luguudo Balintuma Road mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakukyusibwako Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga va mu by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yaabwe ekyengera opposite Orange City essimu 0704 80 1905. Kimenya mateeka okuyita omuntu aliko obulemu amannya agamutyoboola nga munnamateeka Ibrahim Nsereko bw'annyonnyola. Omuntu yenna oba mukozi wa gavumenti oba ali mu gavumenti oba muntu wa bulijjo ayita omuntu aliko obulemu ku mutwe amannya amabi nga Zolo, nga Kasiru, nga Kimpemempeme amannya gonna amabi abantu ge bakozesa amannya ago gatyoboola ssemateeka waffe kubanga takkiriza kusosola. Kirungi nnyo tubayita amannya gaabwe oba tugambe nti abalina obulemu ku mutwe. Omuntu yenna ekizuulibwa ekimukka mu vvi nga asosodde oba ayisa omuntu aliko obulemu ku mutwe amannya ag'amabi omuntu oyo oba famire y'omuntu oyo asosoddwa esobola okutwala omusango mu kkooti nebeera nga omuntu oyo aliyirirwa olw'okubanga eddembe lye lityoboddwa limuweebwa ssemateeka. Poliisi mu disitulikiti y'e Luwero eriko abasajja babiri beekutte nga bano babadde bagufudde mugano ng'ogw'enswa okunyaga ente nga babadde bazibba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Abakwate kuliko Masemba Amisi ne Tayeebwa Godwin omutunzi w'amata ono abadde agatunda mu bitundu by'e Hoima ne Lusaka. Abakwate bano Sabbiiti 2 emabega baliko ente ze baanyaga mu bitundu by'e Bujabe mu ggombolola y'e Nakitoma ne bazitwala mu disitulikiti y'e Hoima kyokka poliisi mu kubakwata waliwo bannaabo abalala babiri abadduka era ng'omuyiggo kwabo gukyagenda mu maaso. Poliisi mu kukola ogwayo ogw'okubakunya Masembe Ronald yakkiriza nti kituufu ente abadde azibba wabula ye Tayeebwa Godwin ebyokubba ente yabyegaana. Kizuuse nti abakwate bano mu mwaka 2019 bavunaanibwako ogw'okubba ente 25 okuva ku batuuze n'abalunzi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era poliisi n'ebaggalira wabula n'ebayimbula ku kakalu kaayo era n'ebalagira okudda ku poliisi kye bataakola olwo n'ebayisaako ekiwandiiko kibakuntumye. Ekitongole kya poliisi ekirwanyisa abakozesa emmundu obubi ekya Flying Squad kye kikulembeddemu ebikwekweto bino era okukakkana nga bano babakutte nga ente ze babba babadde bazitwala mu bitundu by'e Hoima. Omwogezi wa poliisi mu bbendobendo lya Savannah Twina Amazima Saamu alabudde nti poliisi tegenda kuweera okutuusa nga emazeewo obubbi bw'ente. Ababiri abo bawamu ne banne abadduka babadde emirimu gyabwe nga babonyaabonya oba babadde bateberezinga ebendobendo ly'e Savannah Cattle Corridor zibeeramu ente. Poliisi egezezaako okulemesa operation zaabwe ez'obubbi bw'ente ate nekireetawo obutebenkevu mu communities. Flying Squad yaffe eye Hoima tuyambye nnyo okukola operation eyo era twali ntaaki nabo baafuna ente nnyingi era ziwerako ne baziddiza bannannyinizo ate Masembe n'addamu n'akwatibwa ate okumukwata kuleeseewo akaweweevu ku bubbi bw'ente era n'abantu basanyufu kubanga abadde abasuza kutebwokye. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Rwenzori Minowota geefunire olwaleero amazzi ga Rwenzori agajjudde ebirungo by'obutonde okuva mu maka ga Rwenzori kampuni ya Coca-Cola. Dr. Yasin Sekidde annyonnyola ebiviirako omusaayi okukendeera. Anemia yembeera omuntu gy'abeeramu nga talina butafaali bumyufu bumala kubeera nga bukola emirimu mu mubiri. Butafaali obwo bumyufu buliko ekirungo kye bayita hemoglobin ekitambuza empewo okwetooloola omubiri gwonna. Tulinamu okubeera nga omubiri tegusobola kukola butafaali bumala olw'okubeera nga ekirungo kya iron kitono mu mubiri. So ate tulinawo kye tuyita
hemorrhage omuntu okubeera nga bleeding ebbanga ddene ate tulinawo ensonga eziri pathological nga zino ziva ku bulwadde okugeza nga malaria asobola okubeera nga yayonoona obutafaali bw'omubiri. Bannakyewa abeekebekebye eddimu okulwanyisa obubenje ku nguudo bennyamivu olw'omuwendo gw'abantu abafiira mu bubenje okweyongera buli mwaka naddala ku nguudo zimwasanjala. Ebiwandiiko biraga nti kumpi abantu 14 be bafiira mu bubenje buli lunaku nga kino kibeerawo ku nguudo za Uganda naddala ezo mwasanjala. Joel Beyanga amanyiddwa ennyo nga Joe Walker omu ku bannakyewa abeesowolayo okusomesa abantu ku kwewala obubenje mu Uganda bw'abadde ayogerako ne bannamawulire mu Kampala agambye nti basazeewo okutambuza ebigere okumala ennaku 10 nga baakuva mu Kampala okwolekera disitulikiti y'eggulu okubunyisa enjiri mu bannayuganda ku ngeri y'okwewalamu obubenje. Bino bijjidde mu kiseera nga gavumenti okuyita mu kitongole kya poliisi y'ebidduka baakayisa ebiragiro ebijja ku abo abavuga endima ku nguudo abavuga nga tebalina bisaanyizo ebibakkiriza okubeera ku luguudo era poliisi yabalabudde nti bonna baakukwatibwa era baggalirwe mu kkomera. Beyanga agambye nti ye ne banne baakutambulira ku nguudo ez'enjawulo era nga baakusimbulanga ennaku z'omwezi 24 omwezi guno ku kitebe ky'ekijjukizo ky'ameefuga ga Uganda okwolekera disitulikiti y'eggulu gye basuubira okutuuka ku Lwokusatu olw'omwezi ogujja ng'ennaku z'omwezi 5. Beyanga agambye nti abantu 1,115 mu 2027 be bafiirwa obulamu bwabwe mu bubenje. Bw'atyo n'asaba gavumenti okwongera okukola enguudo n'okusomesa bannayuganda ku kwewala obubenje. Ekitambuze okuva e Kampala kugenda eggulu tuli ku kya road safety tugenda nga tukubiriza abantu ku ngeri gye tulina okukozesamu enguudo zaffe ffe nga bakozesa zibooda abatambula ku bigere abavuga emmoloka tulina okuba nga tukozesa tutya enguudo zaffe okuba nga tukunganya ebirowoozo by'abantu kiki kye baagala ku nguudo zaffe kiki kye baagala tukole tukyuseemu gavumenti ekyuseemu so kubeera nti at least tulaba nti twewala obubenje obeera ku makubo gaffe. Ekisooka tweyanziza nnyo ku gavumenti yaffe okuvaayo negamba nesalawo finally neeyisa speed limits empya kati challenges esigadde emu yokka enforcement. Ono era asabye abagoba b'ebidduka abakozesa enguudo ez'enjawulo okugondera amateeka g'oku nguudo bataase abalala abazikozesa. Abantu 43 ababeera mu madwaliro nga bali bafunye obubenje engeri gye tukozesa enguudo zaffe. Ekyo tusobola okukikyusa. Ani asobola okukikyusa? Bwe nange bwebanga tukyusa engeri gye tukozesa amakubo gaffe. Emmoloka bw'obanga ovuga speed entuufu, bw'obanga osala amakubo osala ekkubo osooka neweetegereza n'olaba nti gy'oyita walungi. Byonna ng'ebyo n'ababodaboda sebo twagala kuvuga nnyo speed naffe tulina speed ezitufuga. So buli omu gy'ali tukyuse ku nkola gyaffe tubeere tukozesa enguudo zaffe mu ngeri gye tulina okutambuzamu gye tulina okukolamu tubeere nga tuli seefu buli omwe bw'abanga avudde waka addeyo waka ng'akyali mulamu. Sente ze weetaaga sente zo za kuliisa za kusuza. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako Sedika Real Estate abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna. Basangibwa ku Galuleba Building ewa Kiso. Essimu noti 7 noti 2 339 377 nga bali wamu ne Light High School Esseguku Katale. Abeegulidde erinnya mu kuyisiza waggulu abaana mu Arts ne Sciences lyadde ne boarding ery'abawala n'abalenzi. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa volleyball mu Uganda ekya Uganda Volleyball Federation kikakasizza kilabu ezisoba mu 20 ezigenda okuvuganya mu mpaka eza Zone 5 Volleyball Club Championships ezigenda okuzanyibwa wano mu ggwanga Uganda. Empaka zino zigenda kuzanyibwa okuva enkya ku Lwokusatu okutuuka ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogujja ogwokusatu era nga zigenda kuzanyibwa ku bisaawe bibiri okuli ekya Lugogo Indo Stadium ne Odi Kampala Sports Arena. Kilabu za Uganda zigenda okuvuganya mu mpaka zino kuliko Nemo Stars, Sports S, Kampala Amateur Volleyball Club, KCCA, Vision Volleyball Club, Ndeje University Elites, KCB Nkumba ne UCU Doves. Omugatte ensi 12 zigenda okuvuganya mu mpaka zino nga muno mulimu Uganda, abategesi, Burundi, Djibouti,
Egypt, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Somalia, South Sudan, Sudani ne Tanzania. Empaka zino zasooka kuzanyibwa mu 2019 kyokka mu mwaka 2020, 2021 ne 2022 empaka ezo tezazanyibwa olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyasalako ensi eno. Empaka ezasembayo okuzanyibwa mu 2023 zawangula kilabu ya Rwanda National Police mu basajja, ate mu bakazi zawangulwa Kenya Pipeline Company ne kilabu endala ne zigoberera. Omwaka oguwedde 2024 empaka zino era tezazanyibwa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Mchad Industries abakukolera Mchad Black Tea, amajani kawoomera ne Mchad Mchuzi Mix, akanzaali akazitoya enva. Bisange mu maduuka gonna. Essimu noti 75 noti 668 481. Abantu abasoba mu 8 basimatuse okufiira mu kabenje k'ennyonyi egudde mu kibuga Toronto ng'ene badde yeetisse abasaabaze saako n'ebyamaguzi nga babadde bagenda ku ngendo ez'enjawulo. Ab'obuyinza bategeezezza nti ennyonyi egudde ya kika kya Delta Airline era ng'ene badde yeetisse abasaabaze abasobe mu 8 n'ebyamaguzi byabwe, wabula nga okunoonyereza kutandikiddewo okuzuula ekyo ekiviiriddeko ennyonyi okugwa wadde nga tewali afiiriddemu. Ab'obuyinza bategeezezza nti oluvannyuma lw'okukitegeerako nti ennyonyi eyo egudde, batandikiddewo okutuuka mu kifo awagudde ennyonyi n'ebimotoka ebizikiriza amazzi saako embeera yonna etangira omuliro okukwata ekyandiviiriddeko abantu okufa.